agulumizibwe nga atenderezebwe nga aweebwe ng'ekitiibwa amawanga gonna gamusinze nga mu nnimi zaago weewaawo. Muli mutya bannayuganda, abantu mwenna abatulaba, abanaye mbalamusaako, mwebala emirimu, mwebala okuweereza. Abasabo ne banyabo, yenze Jjumba Lubowa aligawesa, Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono bawasenga kulannama omubwati. Mwabadde muno n'ekirala, basabo ne banyabo ntambuliddemu nnyaawo, omuyimbi Legend Jose Chameleone wapostinze ku Facebook page yo n'opostinga ekifaananyi nga kiga nti Ssaabasajja Kabaka yeekubiira. Ssaabasajja Kabaka tiyeekubiira era tiyeekubidde, wabula okusiima omulungi. Abatulaba abatalabye posti eyo yaga nti ku nnyimba zenyimbye kyogamba Ssaabasajja Kabaka tafunanga mu luyimba lwakolerako dduyiro. Oluyimba yalufuna, ennyimba nnungi, naye ebikolwa byo, ekibi ky'omuntu y'empeera ekiri mu tteeka lya Katonda. Ebikolwa byo bireetera ne Ssaabasajja okuba nga si mumativu, naye ng'anoonya bw'anaakusiima n'asalawo asiime mu muto weetereeze. Legend, ekitundu ky'okwetereza kikulu. Awo nvuddewo basaba ne banyabo, waliwo n'ekigambo ekirala mu bigambo bye twogedde ebikwatagana n'abantu abayamba abantu. Njagala mutunuulire abasumba mu ggwanga Uganda, mutunuulire bulungi. Ekigambo okusumba kitegeeza obukulembeze ng'okulembera abantu, naye waliwo emboozi eyalabikirako mu gataliiko nfuufu ku Bukedde TV. Naku zino muzungu ali ku poliisi anoonya omusumba eyamugamba nti abaana b'oku street bakuyambibwa. Bambi omuzungu n'akwata $7,000,000 mu ssente za Uganda, namugamba abaana abo bayambi, n'addamu n'amukubira essimu nti ssente za kisiraani nazisudde busuuzi, omusumba n'adduka. Banaye obufeera obwo obususse, ekyo kyonna kiva mu kuba nga toyagala nsi yo, ekyo kyonna kiva mu kuba nga toyagala buwangwa bwo. Twogedde emboozi y'ebisiyaga, ne twogera emboozi ya kino, ne twogera emboozi ya kino. Mwenna abantu bayinza okugenda ne boogera ne balowooza mbu tusaagamu. Njagala otunulye Musumba Kiganda, kamwogereko Musumba Kiganda. Bamuzaala waffe Masaka, mulaba ekyalo kye bayita Bubondo ew'omugenzi Heremani basudde emitala awo ewali omusajja omukulu Kiganda. Ku kyalo ekyo kiri mitala gwe mbalagiridde Bubondo, ve Butenga wali okutte ku Lwebukomansimbi ogende ekabuwoko ew'omugenzi basudde ekyalo kye bayita Bubondo, we bazaala Omusumba Kiganda. Naye Omusumba Kiganda mu maka omwo mwava, talagirirangako nawaabo, tamanyi nakumanya nti tumanyi ne gye bamuzaala, tamanyi nti n'emize gyonna egiri mu nnyumba omwo e Bubondo tamanyi. Naye gwe genda ku kyalo ekyo kwembuza obuuze Mwami Kiganda. Mwami Kiganda yazaala Pasita Kiganda, omubuuze obuuze abantu ku kyalo, omusajja oyo yafa, obuuze muze ekyo oguli mu nnyumba eyo. Kakati abantu bavaayo ne bakweka n'okukweka ewaabwe nga tibaagala kwogerayo, naye ffe abamanyi ebyafaayo olw'okuba jjajja yatuwa emmizi situwogera. Abasumba abo gye mulaba gye bava wabi, waliyo agakolobero, waliyo ebintu by'otasobola kunnyonnyola mu bantu mu kamera wano. Kale mugenda muga tuli basumba, naye mweyise bulungi. Kati njogeddeko ku Kiganda, era bw'otunulira Kiganda ebyo ebintu byeyekola tiweewuunya nnyo. Waave wakitaawe mu lujja tewali asobola kukyamawo. Gwe gy'obuuza Kiganda nti kale presenting ewammwe yewa ovaawa ku kyalo ki, ayimirire mu kamera ayogere ku kyalo kwava we baziika kitaawe ne jjajjaawe, mulabo basobola okwogera amaka ago. Ndidda ne mbabuulira empisa y'amaka ago lwaki tasobola kwogera waabo. Kale abasumba nammwe njagadde okuboogerako, mweyise bulungi. Naffe ng'abasawo b'ekinnansi oba bajjajja b'abaana ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, naffe tweyise ng'abantu tusobole buli omu okuteekako ettaffaali mu ggwanga lye. Saba Katonda abajjajja abawomo. Njagala okwongera okubategeeza mu puroguramu yaffe eno, njagala okwongera okubategeeza studio y'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Bam Records
nabanyonyolako emabega wali nga sinayogera ku studio eno ba media ba records ne ba media bambuze ekibuuzo Dix Media atera nnyo okumuza sala kabona mwagamba abantu tugenda lugogo cricket oval okukola ekijaguzo ky'emyaka 5 basebo ne banyabo ne nabona n'abakoza kulana mali gaweesa mukyala saba kabona omubwati mama nabisaso mama nabukera mama bisaso okubanga tujaguza okweza emyaka 5 mu bufumbo bwaffe emyaka gyali ena mujijjukira bulungi kati ne tugambye ekijaguzo ekyo tujja kikola mu myaka 5 naye basebo ne banyabo njagala okubannyonnyola bulungi nnyo senga kulanama aligaweesa gyali aweereza naye senga abadde mugonvugonvu obutali bugonvugonvu bwa anti bwe njogera obugonvugonvu nga mutandika agenda kuzza ku bisaso kati agala kuzza ku bisaso ebyo byonna tomanya naye senga abadde mugonvugonvu era ekitundu ekyo ekyobugonvugonvu kyatulemesa okukuba cricket oval kati tugirinda mu myaka 5 kuba mubadde mubuuza mu komenti zammwe nga mukibuuza tukirinda era tujja kikola era kijja kuba kyamaanyi era gyali abatumidde era kyemuva mubadde mukyamulaba nnyo mu media mu mawulire timukyamulaba nnyo bubadde bugonvugonvu naye kati apiikinze tugenda kukomawo n'enkola yonna mpya era mu nkola yabasuubiza titujja kuba omuziki bemwawuliranga bayimba baali bakoppa bukoppi nze nalaba ekiri ku luzzi nti kitwala abantu kale ndabye tugenda taata kuba kifumba mutuku bannange ekiri kale ekigambo mukiwulidde ekyo kakati mu kitundu eky'okuyimba yabaga nti akomawo n'okuyimba mwalaba akayimba kakulanama kebayita abakyala n'olaba ennyimba ziri zonna zazaakola kati mukadde kano akomyewo n'omuziki Bam Records era tubadde mu kuzimba studio eno eya Bam Records nga tugiteekateeka abayimbi gye bali wali ku reception wonna waliwo abayimbi ku reception buli muyimbi yenna buli kifaananyi kya muyimbi wa Uganda Bam Records erimu producer Kim mwali musajja mukozi wa muziki Bam Records erimu omukulu Projemba yateekateeka studio eno twagiproofinga bulungi ne tugitegeka bulungi omuzindaalo gwegwo gwennyini bw'okolera wano oluyimba tulumaliriza kakati mu kitundu kiri eky'okuyimba ekya music omuzimu gw'endongo twagukolera studio kulannama n'abakozi aligaweesa omubwati ekitundu eky'okuyimba takivangako era agenda kujja mu studio wano abakolereyo ka program mumulabe era kati abeera muno ne Prokim nga bakola practice agenda kuleeta omuziki gwennyini gwakabi ndowooza tugenda kukola kakolabo tunakolayo kakolabo anti ebyo gondi Dix byayagala tujja kukolayo kakolabo nga tuli ffenna ebintu byonna bibe nga bitambula kale nkoola abayimbi ba Uganda mwenna ku mbeera ey'akasente akatonotono ku mbeera eya promotion ku mbeera entono jangu mu Bam Records tukolereyo oluyimba era awo nno wensinziira okutumira ku muyimbi Kalokasiita mugandi Kalokasiita saba kabona akutumiddeko Kalokasiita muyimbi mukazi wa amaanyi mukazi wa kitiibwa naye Kalokasiita yeyasoose okutuganja nange kanzije mu Bam Records nkolereyo oluyimba kale Kalokasiita tukutumirako weebale okutulowoozaako weebale okulaba media studio yaffe ne manajawo ne mugaa nti katujje naffe ate tukolereyo oluyimba ate tulabike nga twongerako nsaba bannayuganda mwenna muwagire Kalokasiita ebivulu bye mugendeeyo byonna mubikole abayimbi bonna kubanga mu bayimbi ba Uganda yasoose tukyuzinga ekyo nakyo si kyangu omuntu naga nti kangende nange be ngaakolerayo oluyimba Kalokasiita big up ne management yo bye bye mweraba bassebo ne banyabo bannayuganda njagala okwongera okubabuulira nti abaana bwe tubakuza obulungi
nga tubateeseteese bulungi tufuna ebintu bibiri kubanga okutya mukama amagezi mwe gasookera buli wootya mukama omuzadde ye katonda wa wano ku nsi omuzadde naye n'omutya ojja kutya n'abantu abakwetoolodde naye mulabe bwe tuweeredde abaana ne bagenda batukulembere ne bagenda mu paalamenti ya Uganda abamu ne bafuuka baminisita abaana ne tuba nga sitwabakoza bulungi mu ggwanga lyaffe minisita wa Uganda n'obba amabaati ago nga gagenda Kalamoja kyokka Kalamoja yewali abatambala omukyala abeere wa jjajjaffe Musoke omukyala oyo ng'akulukuta nga ne paadi zitagiina talina kiwero kisobola kwepaadinga n'omusana oguli Kalamoja n'ente zaabwe zibula amazzi kakati omunaku asembayo ddala kitegeeza tolina bwakatunda n'akatono konna omuntu k'alina ogenda kamujjako kyokka n'osanga abantu ab'ekitiibwa ate ne mutakoma ku ekyo abantu ne bavaanaga nti nze Jjumba kangende nyambe oba omuntu yenna kangende nyambeko Kalamoja ate agenda okuyamba obuyambi nga tayise mu gavumenti ate mumukwata ate mmwe abataamukutte abamukutte bwe musalawo okuyamba ate bimulese ne mubibba kwega ne mufuuka engero z'Abaganda tyalina yayongerwako n'akatono kolinawo kali kuggyibwako kwega ebigeregere eby'ekibbi ne mugenda n'embeera efaanana bwetyo kisawo kyataliiwo kijjula mayinja kiseke kya munyumya kijjula ndusu na minyira kwegamba enkola nti bajjajja baffe bwe baatandika ekitundu ekyokugabanagabana ensi yaabwe baatondatondawo akuwadde obukulu abaakuwadde kulya ebigere eby'ekibbi kweganda mmwe ne muyimirira mu ngero ezo okubeera ababbi tukubiriza abaminisita ba Uganda abakulembeze abaana abagenda mu paalamenti abakulembera n'eggwanga lino muleke kyosiga kyokungula eggwanga lyaffe muliteekawa mu 20 years maaso emyaka 2 maaso emyaka 4 maaso tunaaba ne Uganda nga bakyagiyita Pearl of Africa tunaaba tukyagirina ng'obuntu bulamu butuweddeko kale abakulembeze mu biwofisi mwabakola eddagala emulago abateekateeka eddagala mu malwaliro osanga eddagala emulago nga tiririiyo kyokka nga ate litondebwa mu kiriniki za Uganda kyokka nga ate liriko not for sale kale kwegamba ebintu bingi ebigenda mu maaso mu Uganda naye timwagala kulaba babyogerako fenno ng'abenzikiza y'obuwangwa n'ennono tuvaayo ne tukola enteekateeka okwongera okubannyonnyola nti obubbi si kirungi kibi era bassebo ne banyabo ekitundu ky'okubba amabaati tukivumirira era twebaza abantu abo mwenna abagenze nga mukwata abantu abo nga mubakwata tusaba pulezidenti w'eggwanga girayo ddala omukono abantu abo ate muleme kubongera bukulembeze kubanga ow'ekitiibwa tulina omusajja bamuyita Byandaala bamuyita ani yabba ssente z'oluguudo lw'Ekatosi munzijukizi ye Byandaala naye oluguudo lw'Ekatosi ate olumala okuggwa bamututte mu kkomera ate ogenda okusanga yeesimbyewo kakati abo abalabikiddeko amabala amabi timubazza mu woofiisi kiyamba abantu abalala okutegeera nti bwe bakusanga muleke gaawo obujulizi bwabuze bino byakozebwa ebiti bwe bakusanga ng'olabikiddeko ebbala ebbi Uganda tulina obukadde kati 47 tugenda mu bukadde 5 obw'abantu abasobola okulembera bannaabwe baminisita bali 8 oba 67 abantu abasobola okulembera bannaabwe bangi nnyo abo bawummule bagende balye ku ezo ze babbye ate muleete abantu abapya bategeere nti pulezidenti olukuteekako engalo togenda kuddamu naye bwabba ne mumukyusa ekifo ekirala kitegeeza nti gubanga mupango bwaddene ligambwako nnyiniri weewaawo bassebo ne banyabo njagala kufundikira bigambo byange olunaku lwaleero njagala kubifundikira nga mbakubiriza okugenda okulima nga mbakubiriza nti abaana bagenda kuwummula bannayuganda mukuuma abaana bammwe mukuuma abaana ab'obuwala mukuuma abaana ab'obulenzi amasomero mukuuma abaana mwalabye omwana eyafiirwa bakadde be n'abeera omusika
bannakigwanyiza abaagala ebyobwerere bwe bagenze ku ssomero ne bagula omukazi ow'akaduuka basobole okutta omwana oyo nga bamutta basobole okutwala ebyobugagga by'abakadde be bye bamulekera. Naye omwana baali bamugamba nti tolya kintu nga muzaddewo si yakikuwadde, tolya kintu ng'omuntu wo si yakikuwadde. Omwana oyo singa ali mu ttaka naye golooza omukyalo oyo wakaduuka bamuwadde sente mmeka? Bamuwadde obusente butono nnyo. Kitegeeza n'emitwalo 5 omuntu akuwaayo. Baserebu muddeeka ng'obudde bukyali, mutambule ng'obudde bukyali, mukuume obulamu bwammwe nammwe Mukama Katonda asobole okubabikkako akasubi. Muyingire ng'obudde bukyali. Abaana bammwe ku masomero gye basomera timwogerayo. Oli anoonyereze bunoonyereza. Ate nammwe ab'amasomero betuwadde abaana nti mutukumire abaana bombi bakuume buki mubakuume bulungi. Njagala kutumirako abantu bonna bakabona ne bannabbona n'abakozi aligawesa Pulezidenti General w'abasawo b'ekinansi Senga Kulana mu bwati Katonda w'abajjajja abampeera omukisa mu bigambo ebyo wangi katono nnyo.